Omuyimbi Morris Asa yagamba sono kubanga agamba akaleke kasome kachali kato oswama lulada. Ebyo yabiyimba nayo mwami Aaron Waswa tyagenda maso na kubanga abiteeka mu mutwe. Yageze maso na kubanga asobyako ku mwana omuto myaka 13 namutunuza mu mbuga y'omulabe asitani. Omwana ono abadde asomera ku somero erya Sekibobo a primary school era nga abeera awo ekimwanyi mu district y'emukono. Kati omwami Waswa akyabeera mu bakadde be era abadde abeera mu bazadde be. Ono yagera bavuddewo n'agenda maso n'okubanga asenda omwana ono n'amusenda senda okukakananga mulese ewaka. Mu kumuleeta ewaka yagenda maso n'okubanga amusobyako olunaku olwasooka n'amwongera olunaku olwokubiri. Zaali nnaku bbiri ez'omuddiriŋŋanwa ng'omwami ono anyumirwa kintu. Omwana ono omuto gwetugenda kwatuukiriza amannya abageze maso n'okubanga abawaabira omusango mu kkooti. Era akooti eno esangibwa saidi zeeyo Mukono ng'omulamuzi abadde akubiriza kkooti eno ye Rachel Nachoze. Rachel Nachoze ye mulamuzi abadde akubiriza kkooti eno. Kati nno oludda oluwaabi nga lukulemberwamu munnamateeka amanyikiddwa nga Josephine Nannyonjo ono yagambye nti basaba omuwaabirwa agende maso n'okubanga addizibwayo ku alimanda nga bagenda maso n'okubanga bakuŋŋaanya obujulizi kossa n'okutereeza emyaka gy'omwana ono emituufu. Era bagamba nti nno Dola Namdaka onoono nga mukyala wa poliisi abadde agenda maso n'okubanga ajingirira emyaka gy'omwana ono ng'agamba nti omwana talina myaka 13 alina emyaka 14. Kati bagudde mu lukwe era bagamba basaba kkooti ebongera obudde okuŋŋaanya obujulizi era n'okufuna emyaka gy'omwana ono emituufu. Kati ye munnamateeka w'omuwawaabirwa amanyikiddwa nga Hussein Kato ono agambye nti baali badde omuntu bwe bamuyimbula atlisiko n'awoza ng'aviira ddala waka n'ebino eby'okumuzzaayo mu kkooti oba mu kkomera alabira ddala ng'ekikolwa si kirungi era ng'alabira ddala tewaliwo bwenkanya. Agamba yali badde awoza ng'avaka n'ebino eby'okuwoza ng'ate olwedde abaali mu kkomera balabira ddala nti ekintu si kirungi. Kale ne weewuunya obwongo bw'abantu abamu n'embeera z'abantu abamu. Omuntu okitegedde nti yagenze maso n'okubanga asobya ku mwana wa myaka 13 oba bakkiriziganyizza oba tebakkiriziganyizza era ekyo tujja kitwalanga defilement. That's one. Ekyokubiri tusobola kugyawo omusango gwa rape. Wano mu ggwanga erya Uganda omwana alina okugenda maso n'okubanga yeetegeerera ng'awezezza emyaka 18 egy'obukulu kitegeeza obwoyo aba atuuse okwetegeerera era abaali mu myaka gye twalikambye nti omwana oyo yeetuuka. Naye kati omuntu ali mu myaka 13 oba omusenzeseze n'akkiriza oba okoze biki manya nti oba oli mu bumenyi bw'amateeka era oba oli mu kumenya mateeka. Kati ono yaddiziddwayo mu kkomera erya Kawuga. Yaddiziddwayo mu kkomera erya Kawuga era nga ajja kubeera ng'akomawo ng'ennaku z'omwezi musanvu omwezi ogwa December ate bamusoye kajujiji w'ebibuuzo mu kkooti bwe gunaamuka muvi bayinza omusalira emyaka egitaka wansi w'esatu. Bino tebibaamu mbu ate katutule ne bazadde b'omwana atuteese kubanga naye munaateesa still tekijja kujjawo ogwo musango waliwo emisango egihandolingibwa gavumenti. Kati okusobya ku mwana omuto tolowooza nti okukuba wakati wo ane n'abazadde nedda ogwo omusango guba gugendera ddala mu gavumenti kubanga ffenna we twali abato ne kati we tuli
government yekituyina ko buvunanyizibwa otukuuma kosa nokwasisa amateeka era nokwasisa empisa katonoma balina omutekamu empisa n'amateeka gamulamule ate era nga alina nokukangavulwa kale yoyo mwami Aaron Waswa amyaka 21 ejobukulu student okuchambo university eranga kosi jabadde asoma era abadde asome awo byakukulaakulanya bitundu ngakulaakulanya bitundu byabaddali mu kusoma ndowooza yalabidde ddala nga tajja kumakulaakulanya bitundu byokka naye n'ayingira n'ebitundu by'ekyama eby'omwana omuto abaana be n'ayagala abikulaakulanya simanyi naye ng'ekikolwa ekyo ate kyabadde kirungi n'akamu n'akeddagala kale byebyo nze sigaba mu Rishidi.